Lero bano bali wa bano. Muwala. Muwala. Hale, oliotia. Mpichira lako kasalina. Bali wa. Kasalina tu inabasatu. Wapi 4 or wapi 5? Wapi 4. Hey. Mugamba ni amu iti. Mugamba tomani. Tuanda bangako. Mada sikula bangako. Haa, olimupia. Ye mamu. Uwanwalu umantanda banga kata mani. Mada sikula bangako. Kale mpichira. Kasalina! Wee, go. Kasalina! Nya, go. Echwa mbali nange sobolo chikola. Echwa kulekana ne muita mbadde sobolo chikola. Ba muita ba. Nga egendo omuyite. Sigabe lekana. Baba kulizawa. Wa mambo zimasomero mawanga magate bonna basoma. Ya to mwana nga badiru atakaleta mwana. Ono yanjira bya ku mwana we kubanga paka tamu kugwako. Mama. Nansa iso kula. Nange kula. Mama, kasalina imira, imira. Soko imire. Ngo geze. Ngeze. Mama, ate. Ngo kasalina zemu okuleta obumondo obo bakwetira ebizibu. Nedda mama. Wali okoze nga mponye. Mama sigeze. Nini komye nene. Saiso kula mama. Nango okubasanga. Muli mutya. Je tuli muli mutya. Je tuli mama. Esolo liba twala litya. Litya bitabo. Bitumenya. Tusoma mama. Mwebale kusoma. Muli mutye waka. Tuli bulungi. Mama omwana. Omwana ngaye badiru amulete. Ali muleta. Andi bade bava mugema. Bamugema. Chirungi mama webale. Ngambi amulete omulabe ko. Webale. Bulondo busera bwa mwe. Mama olimbunywa. Munange nageze nembukola. Mama nyede wa Alan. Naye bwata bwaomye okufa. Ni anti ono omuwala ono nakayiza tanywa busera. Ye nakayiza aliwo. Alaika achali mu class. Kali atala ni aliwa. Alan mama Alan campaign zipo. Ku video abazadde babanonya bunonya. Mbade ngamba mberawo nga mulinze nti omuzadde wafajja. Mama manyi togenda kujja. Lwaki ndani ya video gesajja angako? Senga. Nana Oli otya mama Jendi senga Eh Oli bulungi Kulike kubo Ndi same Nawe oli kulike Oli bulungi Ndi bulungi Kalo ne Dlawson Toina wakulima Muli mutya Yoi tuli mama Bano bakulabidira batya Ye bakula bulungi senga Bakulabidira Omanja tawe ya fa sagara bana kula byanaku Ochaka bana kati Nekati achakaba. Achakaba. Nakayiza kati gojja kuba munakajanja. Nero achakaba. Mulirwe mujukira. Muli bulungi. Tuli bulungi. Bakuba kaunga batu wakanji. Temufayo nze mbalabiri danti kye kyatekesawo visitation. Senga. Olese kwa ice cream. Ice cream? Senga, toseka. Tata yakugamba ngali kukitanda nti onguliranga kwa ice cream nendi yako. Tata weleka ekyo bachi ice cream. Eduka. Bali ditu na ice cream. Mlimsente. Zikusanze. Nzira byadalanga zikusanze. Nake dube. Anseng. Zikusanze. Mulinde ko. Ono gwenda bya yala ni Oba afana mufana. Ala niwo. Yeye. Uyo mwana wo wobule. Kasalina. Ala ni yesimba ona akubana ebipande. Yesimba. Ani ya muwa sente. I'm going to go to the house. I'm going
bunyize bunyizi. Omwana oyo yannuma kyo kyakola. Bwe mtu mumuwaga empaazi agisibidde mu maguru. Bwe mtu mumuwaga. Senga. Kasalina. HeadBoy. Bwe mtu mumuwaga. HeadBoy. Senga. HeadBoy cheche. Mulabe. Daba yo senga. Daba yo senga. Mulabe. Ana tambulira bugwe. Asali sokula bolo. Kaita mgada wabuze mama. Gwalani. I'm going to go. When are we? See your channel, Sibyl. When are we? Adam will not be. Mulet, when Padre and Gay, Casalina Professor. Muli Mutiavana Bag. Move from Mukwano, let us see Rakumaro. Went Tamblan and took our body went. I see Rakumaro, watch out. Mamma, Labayo, Labayo. Jangwe no. Ah, you know, kwe isanga HeadBoy. Mwana wange. Mumuveko. Gwalani. Nze no nze kubala ba mbalenta ambulenge ede nkole. Mama toja yo mberenge nawe ngabantu bat. Ah. Ama mama nyinze. Senga. Hm? Bade manyo kushete ku biscuit. Yani yati ayo. Nange yakatani kalinda ko. Mama, I'm going to call you to the coco. Empano tambula ziri mu bisambi mukama ajja kuzisa mu bisambi nga tezikyayambuka nga tokolima Nakayiza musembeze munne nawe sakabiro we abana tubabira banamu twabira bachichi mama tweyanzinza nyosenga mutogeza piria kwatara wano anti gotonywa busera na kamuli tweyanzinza mama nyosenga wewe bagidara mama muri mwe koko nedda alani alage ano pye mberenge cyo kuno kwabachi I'm going to go to the house. Garankuku. Ne mama, olaba weba ngabinyebwa. Si kirungi. Ku visitation abana abamu bali ya nkoko. Gwe tolya, gena wali abali enkoko. Gwe nakumaza dda. Ba Rebecca mwana wanga ene nyama nebinyebwa. Na Hey, Nakayiza. Kosa Nakayiza. Gwe tolya bireke. Nze gwe nakumaza dda sikuliko. Anti HeadBoy. Nakayiza. Ekitibwa kyange. Mwana wange ennyama eyo giraba. Yesenga. N'ebinyebwa. Yesenga. Bwe nkugamba nti ewa bukyande sammanja. Infubye nkole ekyo era singako ko ebadde waawo nandigiguze ne ngikola ki? Ne ngitali mukola ki? Ne ngibawa. Ekyo kye nsobodde. Senga sonyiwa. Sisinza atazze. Mama weebale kujja. Senga. Akanyama kawomye. Nabategekedde. Mama olaba kati eno time gitumye ya campaign ya kulaga swaga, kulaga kicholi nawo. Kati bwendi ebinyebwa, abaana bagenda kuntunulira nga fala. Ukiraba bagenda gamba kati HeadBoy osobola otya gwe tugamba nti otereza miru za wano ng'ate mwe muli ebinyebwa. Mama webale kufumba. Kale munnange, kale kasalina. Kale mama, kale kufumba senga. Musome, mubere yo musome.
njagala kubulira Nakayiza. Njagala nkubulire. Nti bide bya kitawe byali mumbu yali mugagga yakola ki? Kye bayita mulekwa kwe kubanga tayina ki? Bazadde. Kati kino ky'oli nawo yenze. Gumira embeera yonna eriwo, obeere ku ssomero osome, tofa ku mwana waani, bana baana bagagga mbaleke. Tofa kutotunuulira mwana waani, totunuulira gundi alidde ki. Kubanga buli lw'onoomutunuulira, omutima gwo gugenda kwennyika. Yes, mama, ove ku by'olina okukola ki? Okukola senga. Ove ku by'olina okukola. Kubanga otunuulira abatali babo. Kasali n'okimanyi bulungi. Kimanyi mama. Mama, olaba zino posita. Mama nze. Kati bammanja. Nakubisiza posta za kubera HeadBoy. Explosive. Mama no yakunyigide. Mama nyiza mama. Obagwe tola. Mama posta zanga atasina sasula. Mama afudunga tatuka na mwana. Omwana wa mwana yali wate. Na yenga muri mutia. Baba. Mama muri bulungi. Mwe ya gara. Kano teka alwade. Jatu kwa hetu kwa kula saidi ya. Kwa kubye somera. Kwa mama ya majide mangu. Kano yetuwa katebo kwa hetu kuli dawa. Oyo ya telo kumpa kungato. Oyo bagaga. Katamba. Awo bayi na sete. Mama we akola mubanka. Oyo na kusikula. Sae sokula mama. Oyo mbaga. Ambago maito kwa na kusikula. Bagaga. Ha. Katamba. Katamba. Alan, check it out, man. You are listening. Are you steady, man? This steady. That's what I'm saying. I'm loving one. Yeah, yeah, yeah. I'm on the Alan. Omulabye balina sente bazirie musomera kuzabwe mama nyabo obuji bwa mubuyise sonye senga owai gowaleke do mwana cha mukola ne yanziza madam wa mwirabide banayo muzukuru mama omuzukuru naye munango obugoye mwamulete do babutono owa ga yadaze kukumbaga kale kambaleke mjira munyumirwa na yo mwana ona afananye nnyo kali katatake kesa yagala zengala ola katamba ye nzengera okugamba obulamu obulungi osoka bwe yagaliza te kama bulungi ze kastobera nange ah bichimuchi wewe sanso kula mama yola sasa ni mama ona naye mukwano kwa fei mama mwala mweyongere kusaidiza wa Send me down. I know that we call Burundi. I tell Zangi, but there's a call Burundi. That's what it is. But then, my name is Zangi. Burundi, no? Burundi. Muzadde munnange. Oli otya? Ndi bulungi nnanga oli otya? Jende. Ova kusuubula video kusanze ova mu kikuubo. Kati ebbanga lye tumala nga tetukyalira baana tulina bbale kira bintu bwe biti. Bya mwana? Bya vidi. Bya vidi. Kale, Rebecca mulye emmere bambi, mulye emmere. Mulye emmere. Ensi etebe mazangamu. Okitegeera? Ensi etebe mazangamu. Bw'obeera ne neighbor nga wategula ova mu kasisira ko n'ogenda mu tegula. Mulye emmere. Crisps.
Omanyize ngenda kwesima okuba HeadBoy. Kulo sala again. Kati abantu ngenda kwesima okuba HeadBoy. Kati abana bonna bonna eriso balitadde ku nze. Era kati mami nzolaba kale mbulamu ssente. Mbulamu ssente kuba kati ffe tetulina ssente zikola posta, posta bamanja. Olaba ezi kati ngezi zinakoze. Ffe tetulina ssente. Bibulamu ssente nga mmeka. Mbulamu kale ne wejiwe emitwalo ng'ebiri. Emitwalo ng'ebiri. Nenkozesa posta. Kasalina! Mama yogera ne mama wo. Tuwe tusaba oleke online yogera ne mama wo. Bwava bwati bwamuva wano bwe muti okwata kube ng'ogenda woyo. Nkulayira nkumaze. Inze tebammanyira. Inze Nakayiza tebammanyira. Tebammanyira. Nagenda ko ne ngamba bukamba era omwavu. Nakisaba. Bwe nali saba essaala kati namusaba kwati nze njagala kwavuwala. Lwaki ammanyira? Lwaki ammanyira? Amanyi gye mpisa yamutuusaawo. Tekikuyisa bubi maama. Mukwana muzaale! Muzaale ati oli mugagga muzaale. Gwe nkumaze. Ate nkulayira ensi egenda kukuba. Muli emmere. Mama, anti tetulina ssente. Genda gye balina ssente.